Ng'ate nange nga nze nakwagalizaawo mukyala ate nga ddala sijja kugamba era birowoozo sibivangayo lyanaggula nalikola ki yandeeza yakubulirako ku linnya eryo nga tunyumyamu ate era munyumyangamu naye bakadde bammwe. Jjajjawe yesinga wa maama wange. Abaana abato jjajjawe assengaawo nkoyo kunkinagukirako mu maka muno nga nnyinimu oyo ne nnyinimu yafa n'agaleka ate olwo ggwe enfuuzi naawe toli jjinja era ojja jjinja weriba jjinja ejjinja eddene. Oddeyo ne maama olugendo tubadde lwangu. Mba ku kyuma gye mbadde olaba obutadda mangu waka ebyekyuma nga bw'obimanyi nasanga nga kijjudde kiri kiki kikubyeko. Jjukira ebyekyuma bya process by process oba okitegeera bagenza okuntuukako kunkolako okummaliriza nga mpulira nze byantamyetamye nadda nga ndowooza kuddaka simanyi kyolowooza oba ki naye kikulu kasita nkomyewo naye gwe manya tebibadde byangu. Ekikulu kasita okomyewo. Omukyala nkunyumiza ki nno munnange gye mbadde nva mu kuba eyo nga sigenda sigwa kuwona omutabani wa Kiganda ono Sonko oyo yennyini. Omwana yali yabula oyo. Nkugambye omwana ampiseko nga afubutuka emisinde emizibu. Omwana yali yabula ate nga tewali yadde asuubira nti omwana oyo ayinza okukomawo ku kyalo. Kyewuunyisa. Nange kinkanze era kinkubye wala katanze. Bannaaye ndazizaala. Maze okulaba oba wali wamugoba nga siraba amugoba naye ng'omwana afubutuka. Bwadduka bw'atunula emabega bw'aweekeera bw'afubutuka gatantumere. Omwana aliko kiki oyo? Nze simanyi nakumanya. Nze ndazizaala. Omukyala alabye n'oyo omwana. Kuba tewali muntu abadde asuubira mwana oyo okukomawo ku kyalo kuno. Nga buli omu agamba oyo yabula. Naye olowooza nno musinkanye kuno? Omusinkanye wate? Eyo mu tawuni gye mbadde nva ku kyuma. Gyampitiddeko ng'afuumuka emisinde emizibu. Bannange, omwana yali yabula kuno nga tewali asuubira nti omwana oyo ayinza okukomawo. Nga bwe mwagamba oba omwana baamutta. Omwana ki? Nfuna bulungi. Kyenkunyonyola tali kuno ku kyalo. Musanze eri mu tawuni gye nva okubisa kase. Gye musanze. Nga kuba abadde abyekyo oba kisinza kuliza oba yakoze eki? Bannange. Omwana oyo yali yabula ebbanga nno liyise. Banoonyeza omwana bamunoonyeza omwana takyalabika. Nga buli mwagamba oyo omwana oba yafa oba ki? Ndowooza nga babula kumana lumbe. Bannaaye, nze simanyi nakumanya omwana oyo. Simanyi nakumanya Katonda tuyambe buyambe. Nange wonsangidde wano. Mpapiriza. Ngenda mu lukungaana ewa ssente. Ate aliwa yennyini? Ono mulonde. Ono omupya yakaddako? Ono yakaddako. Era mbadde mpapiriza wano speed. Tugende mu lukungaana. Tulabe kiki kyatugamba munnaaye. Tomanyi oba yayinza okubaawo n'enkyukakyuka. Kati giromalirizawo nange nfuna kutuzibu okunywa nga bw'omalirizawo tujje tugende ffenna kubanga batusanze negira mangu obudde bugenzi. Kale.
taata. Kinawunyisa okuba nga linene n'ebbanga tonsonyiwa. Ebirowoozo kimanyirikika. Omuntu okuva eri n'ongamba nti nno omwana yekka omulenzi omusika gwe nnyina siwange. Taata nakunyumya. Buli kimu ne nkikugamba. Nkimanyi tekimanyirikika naye era nakugamba. Naye okwetondera ebbanga lyonna kati myaka 8 era kyogera tosawa kunsonyiwa. Omanyi obulumi bwempitamu nga maama. Omwana wange ali esimulabanga kukuva yavaana ewaka. Kadde nsaba omwana tumunoonye tumukomyewo. Okugira kutya? Tumunoonye tumukomyewo kuba gwe taata gw'amaanyi talinayo taata mulala. Taata. Ezzadde munoonye. Nsaba tumunoonye. Ekikulu gwe. Kale. Onsonyiye. Tegamba onsonyiye. Naye naffe. Naye tumukomyawo. Ale soko namugaawo. Omwana. Oba okampeeka kuterekera nankukira. Ye. Ekyoba omanyi okuba Naalu yafa. Ono tewaggwanga kiwuubaalo. Ate kiragwawo kitaka kimwafengeera. Wonna waawuubaala. Naye oye mukiri mpira mwogerako bwogezi buli wezaano simulaba bwagenda ku ssomero ye tadda. Mukiri n'ogamba ali ku ssomero. Kiri ogamba si y'omu ku baali baagala n'okutta taata. Yenna yamweyimbamu n'awaganyala. Yamweyimbamu wano ng'ogamba yennyinimu. Ng'ogamba yennyinimu. Kati olwo naddawa. Yali muzeeyi Kiganda ng'akyali kyeyamaani. Yamutuyambako. Wayita ennaku 2 ogamba taddamu okumulaba. N'agenda. Naguno ogwaka. Tuddangamu kumulaba. Kati wano wonna waawuubaala. Waawuubaala. Niweddeyo? Niweddeyo. Ndowooza ekyo kyongenda n'okumisa. Naaki ali luddala namugambye ayereereko wano naye simulaba. Naaki? Naaki? Yalazeewo. Naaki? Wali maama? Naawe. Kati obadde weebase badde okula tebadde omaliriza dde okuyeraayerako wano. Kale sooka oyereko awo omalirize. Labe ekiddako.
twali tuli kunywa soda nze ne Nakiri wange omuziki gugenda mu maaso. Nagenda owulira obwongo ntandika obungirira mpola. Era sijja kulimba awo we nakoma otegeera. Nagenza okuddamu otegeera ku makya Eric we yannondedde. Naye baaba, bino byonna gwe yabyereetera. Walinga towuliriza nga tokkiriza na muntu n'omu yenna kubulira yadde okugamba ekintu kyonna. Nga weetwala ng'ow'ekitalo. Wabula nze ebintu byo sibiriimu. Noonya engeri yonna gy'ogamba musenga. Oba Sekifo ogenda tandika otuvunirako wano eno. Era bwe nagamba Ssenga alina okukubira taata. Sina we ntandikira kugamba Ssenga. Muzeeyi Kiganda omumanyi. Taata waffe omumanyi bulungi. Bw'ajja wano mugambe ntya. Baaba, wabula nze siina kye ŋŋenda kukuyambamu n'eki. Kubanga ogenda kutandika wano okuvunda ogenda kunkumukaana ebiri. Sisobola kugamba Ssenga. Kubeera Ssenga we naamugamba alina okukubirawo taata. Baaba, buno obulamu bwo bw'oliko. Munaye nze nkyakwagala. Option ziri ezi. Kugenda mu ddwaliro oba okugamba Ssenga. Ddwaliro? Era tunagira mu ddwaliro balina otutuma abazadde. Ye ate tunajjawo ssente z'eddwaliro. Awasirisa Ssenga. Baaba, naye omanyi nti noosobola n'okufa. Baaba, buno obulamu bwe tulwanirira bulamu obwo. Wano ogenda kusirika. Ogenda kulaba ng'otandise okuvaamu ekisu ng'owunya nga... Simanyi na kyakugamba wabula. Option eri egi. Kugamba Ssenga. Baaba, sirina ngeri gye ntandika kigambamu Ssenga. Kagwa! Kale tebnyali nakwata. Yango. Tanyanguira va mutambula ng'okunaguka. Obadde n'okubisa kwa tunabisekula. Yenga bye bikende. Kano kembuuza. Yebyo nakwadde okakasa. Kati nga tunabisekula. Kwatira kwa muziki. Olidde? Kwatira aka. Naizako. Naya bulungi. Naya sinakugamba kujjayo nze. Kanabe? Ya. Bino byotali. Bino byotali sebule kanagwe koyo. Koyo kumanya. Ngani watajja. Ngani watajja. Efazake. Ngani watajja. Okuba wache mumbe nakukube nabe efaza hizo nazo watu nabideo kati mama ebinyewo bikubye omwana emigo egyo gyonna ebinyewo ogenda okola kasubika amusente muko mama byonna ebisigadde bikolenze naye omwana gwe nasonyiwe mama wasonyiwe omwana mukwata mpale wakyawo mama byonna bikolenze yasinamuna mama wesonyiwe omwana wange mwana manyira pakadde bw'omukulu onkineko n'omwana atandike mundata akakikano yankola okumanyira mama kiki ate gwoyomba bano balina okumbira nkaza mpulidde eddoboozi ly'oyomba kiki manzidde ebinyeebwa byange binabinabina ani aziridde nse simayo bawoba katabani kuba bikinzemu nsagala mbadde nzijayo nesiŋŋaana mukyala ssentebe n'aŋŋamba obudde bwa lukiiko anti era bale kumukumbira odda neetegesedde omuntu ŋŋende mu lukiiko obudde nabunyenze bayomba yenkoya akamanyira agenda ewabbaawe
Bagide yeso ko bimpe balondo bise ko. Obisakulo biteekeko mala ogenda mu lukiiko obudde bunyenze. Olukiiko lwayisa tebwayi. Olukiiko lusesera okutwiga alabika alina ensonga z'atubuulira naffe tumubuulire nga bwe twakolanga nategeeyo kuba n'abasinga obungi tebamwekakasa tebamumanyi bulungi Ate ne baamulonda. ate ge baamulonda Kaakati era kiba kituufu. ensibu Tweyanjirigana. Amanya bano olw'ekyemmanga naye abatuukayo ensibu njagala onsembe nnyo ensibu nga twogedde ku nsonga y'abaana baffe bano. enjali teka kusimba Sonko ne Mukiibi. esongo ne mukiiko Ebintu banoonyezebwamu ng'ekyalo. ekyali ekituufu Agiteekezo nnyo omulamwa. omulamwa Kuba kati ye bw'akuba gwanga mu ggye. Ekitegeezebwa nti kyamaani yennyini yagambye. yagambye Ensonga eggwa. bijja kuggwa Kale. ensibu ngenda kikolako nawe Obadde sinza kunywa makonnoni. ensibu Zirina okubeera tukuzi. bijja kuggukiza ddala Ate baba gwotera okugulyawo sentamu. Ate baleno zimpaddeza era gwozikulya olaba tetukudde gikule ekikule. Sigwafumba. Nze oyagala nfiire mu ntamu ze sisiriizi. Ate linda taata tananzikiriza. Taata tananzikiriza nti nengenda mu bye namusaba. Ojjaba tokyandabako wano ewaka era nange ojjaba nkuwona bwe togamba kumalako emirembe mingi wankowapo naye kati naze kyamaanyi kitembikola we gaweza naye wanaebaba akyasitegedde ono omulenzi eyabadde akwesimbye mu maaso mulenzi ki oli wamangu ago omwerabidde